banne bakolera Museveni era mwabirabye byalangiridde. Waliwo eyagambye nti Mwami Byabakama is the highest paid news anchor in the country. Nti ye musomi wa mawulire asinga okufuna akasente mu ggwanga lino kubanga era naye alinga musomi wa mawulire. Abasomi ba mawulire ababeera wali ku sente abasinga mwattu bamukwasa byalina kusoma tabimanyi bulungi naki teyagenze mu field. Abasinga abamu bagendako mu field naye abasinga nga ye contract eyiye yakusoma mawulire areportinga wali ne bamuwa empapula ne bamugamba kakati teleprompter TV yiri wali soma. Ni Mwami Byabakama bwali ng'atuuka wali ne babimuwa soma tabitegeera n'okubinyonyola sobola binyonyola asoma busomi be bamugambye nti kakati soma bino nga omusomi wa mawulire. So kakati embeera gye tulimu mulina okitegeera nti tukyali mu lutalo mu buli ngeri yonna. Bane tulina okuggusa olutalo luno era nga tuyingira zi kanso mufuuse ba kansala ba meya ba MP okusookera ddala bane tuweereza abantu ensonga eyo nkulu. That's part of the struggle. Nga bwetugamba bannayuganda nti bane tulina okukyusa obukulembeze nti kakati fe abakulembeze abaliwo tutandise obbakolera tufune n'abalala bagenda obbakolera kubanga abaliyo kaakano bagamba nti tuli baweereza abamwe. I'm not your servant, I'm serving my children and my grandchildren. Kakati abantu gabwe tubagamba nti bannaye tulwanirire enkyukakyuka yino gye tubalagako tubalozeeko ensonga eyo nkulu. So tetussa mukono tetupondooka tetudda mu kujaganya. People power. Our power. Bane muzikirize mpite President wa Uganda ow'ekkumi Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ajje ababuzeeko. People power. Our power. People power. Kyagulanyi. President. Simanyoba n'abambala bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala baganda bange. Nja kusooka okusaba ebintu bibiri. Simanyi oba abali erudde eno bandaba bulungi naye zinange njagala sibalaba naye mbalengera naye njagala mbeere nga mbalaba n'obalengera nga mbalengera. N'olwensonga eyo nja kusaba abaganda baffe abakamera wakiri mwewemu ku mabanga matonotono oba mukakkaneko wansi. Njagala nnyo byenjogera nga mbyogera naye nga benjogera nabo mbalaba mu maaso. Mwekakali mwetulireko bannange. Nja kusaba ne Selector Devi oje wano njagala bino wakiri ebisooka mbyogere nga ndi naawe wano. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. People power. Our power. People power. People power. Our power. People power. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Weebale nnyo Devi olw'ebigambo by'oyogedde. Ebisinga ebimbadde ku mutima obyogedde. Njagala okwebaza olw'obugumu. Yimirira wano njagala bakulabe bw'ofaanana. Nja kusaba baganda baffe bannamawulire bambi mukakkaneko wansi oba mwewe ku mabanga. Tubawanye ekitiibwa era tusanyuka nnyo bye twogera bwe bibatuukako bwe mbituusa ku bantu. Naye njagala nnyo ne bana abakulembeze nabo babeere nga bampulira. Musobola okukakkanako baganda bange abali ku kamera. Wakiri kamera zammwe ne ziba nga zigenda mu maaso naye ne bana abakulembeze ne mba nga mbalaba mu maaso.
n'abakulembeze kambasabe tubeere bakakamu. Basebo ne banyabo bakulembeze bannange mwenna nsanyuse okufuna omukisa ogwogerako nammwe. I will mix languages. My brother Joel moved that we use English, the national language, which I agree with. But one writer said that if you want to speak to the minds of people, you speak a language that they understand. But if you want to speak to the hearts of the people, you speak in their language. Banji nnyo si Baganda naye olulimi Oluganda balutegeera kuba bangi tebafuna mukisa kugenda nnyo ku ssomero. So njagala ngategate ennimi nja kussaamu ne ku Lukyoli abalumanyi ne ku Lunyankole. Anga sinagenda wala, njagala tukubireko omusajja ono mu ngalo. Si ku lulwe ye ng'omuntu naye ku lw'abantu abasinga obungi abalinga ye. Yesterday in the morning zabadde ssaawa nga nyaza ku makya nafunye esimu ya mukyala wange yavuze naye nagitunulira ne yeekanga nasooka nadduka nampita nagamba jangu olabe n'essimu nga kuliko essimu ya Lule. Ono mwami ye Selector Devi, erinnya lye epaatike naye nga ye Lule. Kuba twali tumanyi balina okuba nga bamutta. Nayogera ebigambo bino nagamba boy, omuntu yenna asobola okudduka okuneeyimirira bano abasajja bantwala bombo mu kkooti y'amagye. Ne tukakasa nti mulamu, nensaba Honorable Ssekabira n'agenda, bino byakoleddwa ne bamuyimirira mu kkooti y'amagye. Nasemba okumuwuliza, twayawukana naye ekiro ekyo nga tumaze okulya ekyeggulo ffenna, n'agenda wali ewe kuba tubeera ku kyalo kyekimu. Era abasirikale we bamujja nga 12 omwezi gwa January taddangamu kulabika paka kati okufaananako n'abantu abalala bonna. Naye nkoze bulungi bweyogedde ku bigambo ebyo. Y'omu ku bannaffe bamukwatira lira ne bamusibira eyo gye bamusalirako enviiri. Ng'ono yayinanga olukubo lwa Kwame Nkrumah mu mutwe, bazimusalirako mukomera. Anzijukiza Abaganda baffe bangi nnyo. Nubian Lee kakasa bwe munaamulabako temujja kukkiriza nti Nubian Lee era naye bamumwako enviiri zonna ne bamuyisa nga bwe baagala. Ba Eddie Mutwe n'abalala bangi nnyo. Bano abantu bakiikirira Bannayuganda. Devi talina we yesimbyewo, si kansala si MP. Naye tubadde naye essaawa 24 ku campaign trail eyo nga tusomoka masasi. Abattiddwa ne battiddwa. Franka talina we yali yesimbye, Eddie Mutwe talina we yali yesimbye, Nubian Lee talina we yali yesimbye, n'abalala bonna. Njagala bakulembeze bannange nga sina kye nabagambye mumanye timuli bakozi b'abantu bano, muli basaabanti b'abantu ba bulijjo. Yensonga lwaki tuli wano. Abantu ba bulijjo, abasiisi ba chapati, abavuzi ba boda, bamaama bakola mu katale be balonda mmwe mubere eddoboozi lyabwe mubituuseeyo. Nabategeeza mu ntandikwa nga tutandika National Unity Platform ti National Unity Platform ye political wing ya people power. First and foremost tuli people power. People power kitegeeza obuyinza bw'abantu oba amaanyi g'abantu, abantu ba bulijjo. Ffe abeesolawo okuyo okulembera abantu abo twayimirira ku lw'abantu abo okutuusa ebirowoozo byabwe. Kya mukisa mulungi tutuli wano olunaku lwa leero. Njagadde nga sinnatandika okubaako kye mbagamba tujjukire baani be tukolera na birowoozo by'abani bitwetise basebo ne bannyabo. Ebirowoozo by'abantu ba bulijjo abatakoma bukomi kulonda, abo abasibibwa mu makomera, abo abatemulwa, ab'essaawa zino abatamanyiddwako gye bali, famire zaabwe tezimanyi gye bali, wabula nga be batutembeta okututuusa we tuli era nga tulina obbakiikirira. Sebo ne weddirayo n'otuula. Oluvannyuma
lobanjulira ensonga abasebo ne banyabo munzikirize mbayozeyuze. Congratulations comrades, mwebale kuwangula. Bwe ntunulira mmwe ndaba obuwanguzi bw'Abannayuganda. Olwaleero njagadde okufunza obubaka bwange mu bigambo bibiri. Okusooka nayagadde okubayozaayoza, okubakulisa, okuwangula, kuba twawangula. Jasi mmwe mwekka mmwe mwalangiriddwako naye twawangula ffenna. Nze kamwa kwogera gwe mulaba mulina kumpita president elect kuba Museveni twamuwangula. Museveni ng'akozesa mwami byabakama n'amagye ne banne nga bawambye zi TV ne zi radio stations ye wangamya bwewangamya mu ntebe eyo naye talina kubeeramu. Twamuwangula. I can say that without fear of contradiction that we defeated Museveni decisively. So mbayise kubayozaayoza, mbayise n'obbagamba nti tebinnagwa. Tebinnakola ki? Tebinnaba kuggwa. Bangi nnyo bafubye okubajja ku mulamwa. Mwami Museveni afuba nnyo okulaba nga wano wetuli awamulemye okusukka abajjawo. Afuba nnyo okulaba nga Bannayuganda ateekawo ekifaananyi tumuvinze on. Nedda ssebo tebinnagwa. Museveni twamuwangula era obuwanguzi bwa Bannayuganda bulina okusomebwa nga bwe bulina okubeera. N'olw'ensonga eyo tebinnaba kuggwa. Tebinnagwa n'omulundi n'ogumu. Naye nga tebinnaba kuggwa mwena mukimanyi nti nga 16 mwami Museveni ng'alagira mwami byabakama bagenda ku TV kambere precise bakozesa TV yaffe gye bayita NBS okulangirira era nawandiise ne protest letter kubanga mu nsi ey'abagonjufu bwabawo kyotalinamu kyebwemulugunyamu era okituusayo mu bwerufu ffe enkola yaffe. Ne balangirira mwami Museveni nga tewali results n'ezimu ze basobola tulaga, nga bajjeko internet, nga basibye abantu bonna, nga nze wano majege geetoloddewo. Naye kyamukisa mulungi nnyo nti ebitongole byonna eby'amawanga amagatte, European Union, US n'abalala bonna bavuddeyo ne balaga mwami Museveni nti tebigenda kubeera nga bya bulijjo. Mwami Museveni teyawangula. Naye ng'ebitongole ebyensi ez'ebweru wa Uganda biri mu kubanja, abalina okusinga okubanja yeffe kubanga nannyini mufu yakwata abakola ki? Having said that, ladies and gentlemen, now you are the leaders. Ebisinga tujja byogera n'abantu nemwe ng'abakulembeze obubaka bwange bwe njagala obbawa. Okusookera ddala, when you went out there to compete, initially we had not introduced National Unity Platform, so there were many candidates that wanted to run under the People Power brand. When we introduced National Unity Platform, era nga twagala okufuna candidate omwomu, bangi mwafuna flag, bangi tebafuna flag. Ne mugenda mu kuvuganya, newankubadde mwali mwogera enjiri y'emu. Nga bwe tuze nga tubagamba nti oluvannyuma lwa byonna obuyinza buddayo eriwa mu bantu. Abantu ne bakola choice gye bakola. Manyi nti abangi mu mmwe mukyalina okwemulugunya, naye abantu ne batuleetera mmwe, kati tulina mmwe. Tekitegeeza nti be mwawangula baali tebalina mulamwa, kuba mwali mugaba obubaka bwe bumu. Bwe kiri nti tebinnaba kuggwa mikwano gyange, ate nga mumanyi nti Museveni ayagala nnyo okulaba nga twabula kibakakatako mmwe ng'abakulembeze okumakinga sure nti saawa zino tugattiŋŋana.
It is very, very important to see that we forge unity as forces of change. Banji mwali muvuganya n'aba NUP bannamwe. Abalala bali mbira birala naye nga bakkiririza mu mulamwa ogwa people power. Era ne tu introducing NUP most importantly nga twagala okufuna simbo egendo tugatta. Katuli wano olunaku lwa leero. Kikulu nnyo okulaba nga tuforginga unity eyo. Kikulu nnyo okulaba nga tukwatagana ne bannaffe naddala abo abaagala enkyukakyuka. You are not each other's enemy. We should focus on the problem and the enemy. The problem of Uganda is Museveni and Musevenism. The enemy of Uganda is Museveni and Musevenism. Njagala chumbirenga mukimanyi mwenna. Mulabe wa Uganda ye Museveni, si kansala muno gwe mwavuganya naye, si oli gwe mwavuganya naye kuba meyo oba kuba MP. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Kimusanyusa nnyo okulaba nga tulumagana ng'enseenene. Kimusanyusa nnyo okulaba kati ng'omulamwa gwe muddako gwa oli yannemesa okuyitawo, oli yakola ki? Njagala mmanye zenga nkibagamba n'olwaleero nziramu ne nkibagamba ti ebifo byammwe bye baabalonzeemu tebiina mulamwa nga Museveni yakyali pulezidenti wa Uganda. Era omulamwa gwaffe twajja under the hashtag we are removing a dictator. Ensonga lwaki na stepping out of gye bayita comfort zone. Nene simbawo genda mu parliament nga njagala kozesa platform eyo kulwanyisa dictator. Yensonga lwaki tewansanganga muzi komiti za kosase za na komiti kyendala lwaki kubanga Museveni bw'ayagala okukozesa obwo abakasukire bu crimes mu lwaniro obwo nga bwanyagulula eggwanga. So kati abagezi babuukirawo era nkimanyi nti kati mmwe bagezi bannaffe. So kiri very important ne mukimanya. Sawa zino ayagala kuba tekera obufo obwo mu maaso. Anonyamu mmwe kati mwe ba elite. Omulamwa gwe twajja nagwo abantu bali baagala kweddiza nsi yaabwe era balaba nti mummwe kuba mmwe bakansalazi mmwe bakulembeze abatuukira ddala ku bantu. Abantu omulamwa gwe baliko tebaguvangako gwakweddiza nsi yaabwe. Mbasaba temubeera compromised kuba musobola okubeera compromised nga temumanyi na kumanya. Nga tomanyi kumanya tuvudde ku mulamwa n'otandika getting comfortable. Ensonga lwaki mpisa ono omulenzi mumulabe be bano abantu betulwanirira. Mu mbalirira yaffe twabazenga abaana abasuuka mu 3,000 bali mu kkomera bangi tebamanyiddwako gye bali. Ono David tafunye budde bumalayo naye gye baadde bamusibidde baddeyo abaana nga 600. Abo abaana batunuulidde ffe batunuulidde mmwe okutuusa amalobozi gaabwe. Uganda is not a functioning state. No, it is not. Tebakugamba nti ogeze mu parliament ogenda kukyusa kinene. That is a fighting front. Ogeze ku front kuyimusa nsonga z'abantu naye ng'ensonga esinga obukulu bantu kubajja mu buddu, bantu kubajja mu busibe. Kuba mumanyi nti Museveni kyayagala NRM caucus eringa parliament y'eggwanga. Ate nabo ne baba tebakkirizganyiza naye aleeta amagye n'eza helicopter ne zeetolola parliament. Si gwe gusoso kiraba. So njagala mmanye nti you're not each other's enemy. Abantu bwebanga for now oluvannyuma lw'okubba obululu obungi nti mwe bakulembeze sofa betwina on ground naddala mwe mu Kampala. Lwaki bino mbibagambamu abali mu Kampala? Kubanga muli bakulu nnyo ekitandikidde ku mmwe kibuna eggwanga lyonna. Mu kulonda kuno kwabaddewo mwalabye abantu kye bagambye. Mwakirabye n'omuzibe yakirabye. Now it's very, very important that you push that forward. You are not each other's enemy. Nakyogerako ebbanga erisusa omwaka nti buli muntu yenna ng'olaba byakola byanguya okugwa kwa Museveni oyo munnaffe. Wadde wa kibiina ki? Naye omuntu yenna gw'olaba nga byakola bipulemezako Museveni ne bw'abanga kugamba wa NUP oyo mulabe wa ggwanga. Ekyo mbasaba buli omu akijjukize munne. Very importantly,
nabadde nyumyako ne mukwano gwange Dr. Besigye naddamu ekigambo kyeyaŋŋambako olumu ngera tunyumya n'agamba nze mu experience yange nzize ndaba nti the biggest enemies of the struggle are the winners, are those that win positions. Njagala okubasaba nti tukyuse narrative eyo mu bikolwa byaffe, kireme kubeera nti buli awangula ekifo kye oyo baba mpakidde mu mugati mukamwa kusirika. Bannange temuli safe, tewali ali safe. Right now tulina front, a bigger front to even fight further. Ngababaka banatula mu parliament ng'omulamwa kulwanirira kufulinga Uganda ne mu council eye Kampala by divisions basaba kibere bwe kityo ne mu ggwanga lyonna baganda bange. Kati official timuli bakulembeze then site katocha kwata bukwasi flag wabula osobola okozesa akamwako n'obyogera wali ku floor ya council. Abaana ba ghetto bakulabanga MP waabwe obanga MP ndebe bituufu bannange mwenna ba councillors genda ne confidence eyo ngomanyi nti abantu bakusindise tebalina kye bagamba ate mubadde mubatya naye nga nga abantu bannabana balonda naye kati nga abantu babalonze ki kye babagamba tebali kye babagamba. Mission je tuliko ya kujjako ani balunye era njagala okubakunga buli omu akozese buli ngeri yonna gy'asobola ngeri non-violent ate ngeri mu mateeka okulaba nga tujjako nakyemalira Museveni. Mission twagitandika dda bangi nnyo nnyo mubadde mu kitunuuliza Kyagulanyi. Njagala okulisa mbebaza olw'ekitiibwa n'omukwano gwe mumpa naye ate temunfuula ka Museveni kalala. No, nze siri overall nze nga mbagamba nawe osobola okubeera nga nze. My mission is to make sure we create as many Kyagulanyis as possible. Buli omu abeere Kyagulanyi so temubitandika bino Kyagulanyi kasagamba no, buli omu agamba obubaka bwaffe si bupya era nkwebaza maama olw'okyogerako ekyo. Obubaka buno si bupya bwa bannayuganda, nze nkiikirira bannayuganda era bwenkera ku makya ne ntandika okujobojja nga njogera bye batategeera nga nkyusa ebigambo byange bonna tekitwala ddakiika. So njagala mumanye nti eno mission ya bannayuganda omulamwa guli clear, buli omu agumanyi, buli omu agumanyi, sigenda kwetaaga kugamba. Saakera ku makya ne bagamba nti waliwo plan A ne plan B. No, babekaba mpulira njogera ekigambo plan B. Plan eryemu, plan A yakujjako Museveni mu buli mbeera yonna. Yensonga lwaki nkugamba tebinnaba kuggwa. N'onfuno bakyenjogerako. So it is very important that you know it. The plan is to remove the dictator and we will succeed. Kisoboka. Kisoboka. Gamba muno nti kisoboka. Yes, ate kigenda kubeerawo. Mujjukira nti already yali agezako kiteeka mu bannayuganda nti tewali asobola kuwangula Museveni n'okulonda bya bwerere. Twagenda mu kulonda kuno nga tumanyi ti mwami Byabakama mukozi wa Museveni. Mwami Byabakama gwe bakozesa okubayiriza Dr. Besigye okumusaako omusango gwa reepu. Kati yakuli akakiiko k'ebyokulonda. Twagenda mu kulonda kuno nga tukimanyi naye ng'amaanyi gaffe n'obwesige buli mu bannayuganda. Era ne tugenda ne tumuwangula newankubadde mwami Byabakama yalangirira birala. Ekyo tekyamuleka kye kimu.
kyakusobozesa okumwambulako byonna byonna byabadde ng'alimba abantu. Museveni is an absolute military dictator. Naye ayambadde suuti n'agenda mu UN n'alimbalimba abantu, n'agenda mu European Union n'alumbalimba abantu. Kati ekyo twakimwambudde, yasigadde ali bukunya. So tosobola kuŋŋama nti tetwasucceedinze in this step oba mweno phase. Mwabibye Abakama n'abako byayogera, naye n'omuto ayonka akimanyi. So that is clear. We succeeded in that phase. We won him. Up to now, Electoral Commission oluvannyuma tekibeerangawo ne bibalema. Declaration forms twazikuŋŋaanya. Newankubadde nga bakwatanga abantu ne babajjako amasimu gaabwe, naye muze mulaba overwhelming evidence all over social media showing the military ballot stuffing, showing police officers and soldiers putting people on gunpoint to vote for Museveni, but we defeated him nevertheless. The presence of all of you is evident. Balwananga kuwamba Kampala, kati kuwamba Kampala kyokulala okusinga mu. So tukyamuvinga. Era njagala okubategeeza nti twagala okukozesa buli kikolwa ekiri mu mateeka, buli step eri mu mateeka na buli step ekkirizibwa ensi yonna okulaba nga ate nga betwogera byonna biri mu mateeka. Yensonga lwaki bwe bajja ne bakola effujjo ne beetooloola wano era tujja kukozesa aga mateeka gennyini. Bwe waawo bwe bali abalamuzi babateeka ku gun point, naye Uganda eri part of the global village. Museveni tabatiisatiisa, oyo yatya dda. Survival ye n'olwaleero sente zonna beewola neewole. Kati ejazewola gye bamanyi n'abantu babalaba. Njagala mumanye nti batya nze okujja mu bantu. Balooza abantu bagenda goberera nze nzekka. Kumba abantu bamanyi. Era nammwe abakulembeze njagala mukimanyi ekyo mikwano gyange. So njagala okubasaba mugyewo kiri nti ababa bawangudde ate be baba bakwesa abantu basobole okunyumira obuwanguzi obwo. My friend, temulina kye mwawangudde. Okuwangula okwannamaddala nga bw'obeera kansala ekitiibwa kyonna 100%. Bagenda balwanisa, bagenda kufuba okugezaako okukyusa narrative okulaga abantu nti balonda bubi. Oyo nonsense gwe badde nga bagamba abantu mwalonda bubi kati tujja bakolera ngudo. Tebalina buyinza, bannayuganda be balina obuyinza. Era bwe mubeera nga muli assertive, bwembeera nga muli confident, my friend, mugenda kuwesa bannayuganda ekitiibwa. So njagala mukimanye ekyo nti abantu batulinamu essuubi lingi, abantu batulinamu amaanyi mangi, ate nga nkakasa ndi confident temusobola okutuukiriza ebisuubi abantu bye babalinamu. Mbasaba balina mbeera ku social media, mbeera nga sibalaba naye nga mbalenga eki nga mbalengera nga ndaba mwatandise dda disamoni, mwatandise dda okuubagana, mwatandise dda okulobinga ne ngamba babadde kibano. Lwaki mugujubana olw'eminwe ng'enkota yammwe, in fact ng'olusuku lwammwe.
So kiri very important mikwano gyange kuba n'abantu ababalonda babalaba. Temulina kubeera ba politician ababulijjo. No. Mukiikirira generation mpya. Mukiikirira endowooza mpya. Ffe tuli banjawulo, bino si bye bya bulijjo. Era n'abantu babalonda kubanga bamanyi muli banjawulo. Kati yeno chance, yeno opportunity, yeno challenge. Mwe okulaga enjawulo gye mulina mikwano gyange. Temuluzinga direction n'omulundi n'ogumu. Temuva ku mulamwa n'omulundi n'ogumu. Temuva ku mulamwa n'omulundi n'ogumu. Oba bye mbadde mwogera ebyabalondesezi. Bakulonda kuba wasoma nnyo, abantu abo tebakulonda kuba abawa ssente, abantu abo tebakulonda kubanga ogenda bawonya abakubi b'emiggo. No! Abantu abo bakulonda kuba balina essuubi nti bwe beegatta bonna ne beegattira mu ggwe ogenda kusitula amaanyi gaabwe ogongere kuba abalala tujjeko nakyemalira. So your mission jetuliko, it must be very clear to everybody. Very clear. Mazochi bagamba tibatulonza abantu. Mu mateeka bobera meya waliwo obuyinza bwolina okuba nabwo. Bobera MP waliwo obuyinza bwolina okuba nabwo. Nemwe mukiraba kuba bana bayikira basoose kwata president gwe malonze ne bamusibire waka ne bateekawo n'abasirikale 100. Nze mbadde MP n'ekisanje tebannonda tekinaba nakuggwako nakisobola wadde kwogera n'abantu abataano mu constituency yange onobozaake mwalabe bwe bamuyisizza so temweyibaala mwenna naye bwe tunajjako ono nakyemalira mugenda kunyumira obukulembeze. I think I've spoken so much Luganda, but I want to drive the point home. Nusfa omanyele maso mu luzungu oba I'll also tell you that there's every effort to compromise you. Every effort, either by dividing you or by outrightly compromising you. They will try to divide you according to political parties. Balabenga mulwanagana. Yes, in ensonga kanjogereko nti mu Kampala I know that 41 out of 45 councillors are NUP. But again we have an FDC mayor. But he's our brother. He's the force of change. We should work closely together. Kubanga ne meya wamwe tukiriziganya na mission yesoka ate enkulu yakujjako nakyemalira. So abantu tebabasuubira kubalabanga mulwanagana. Of course babasuubira okubanga eddoboozi eriva mu bantu lyembutuusa directly. Ne tebe-expectinga kubanga mulwanira obuntu obutinitini obwo. They are going to try to divide you even within NUP. I'm aware they're already moving a tribal narrative. They're trying to divide you according to your tribes. Oh, this one is a Muganda, this one is a Munyankole, this one is Anacholi, so they shouldn't work together. What kind of nonsense is that? That is for the Museveni generation, not the Kyagulanyi generation. This area is a cosmopolitan area. Yensonga lwaki tulina Banyeko, yensonga lwaki tulina Bakampulira, ng'ate tubaagala era tubeesiga
yensonga lwaki tulina aba Robert, tulina aba Muhammad, tulina aba Kawalia Abubeka, tulina tulina amadini gonna, amawanga gonna, ebikula byonna. That is our representation as a generation. So don't fall prey to the Museveni tricks. Uyu yatidde, Museveni yatidde, bachali bange yatidde. So he's going to move everywhere to try and divide you. Don't lose track. We are removing Museveni and we shall succeed, I can guarantee you. Let us stick together. Museveni nekino kanchibabulire twamuwangudde mu Uganda yonna, just mwabe Kampala n'ebitundu obwe byetolodde wano. Abamu mwabadde bagezi nnyo musinga, abalala mwataddewo ekibuli ky'amaanyi. Manyi nti wangi nnyo gye twawangudde e Busoga, e Bugisu, e Kasese, Kabale n'ewalala. We won square. But they announced sometimes the third person or the second person. Why? Because they wanted to present this as a Buganda thing. Of course it is not. So don't fall prey to that. In a free and fair election, Museveni yamanya nti standing at any chance. Yensonga lwaki yalaba tumutwala n'agamba kati mwe mundeke, mwe baseka ndi mundeke, mwe bakibule musoke mundeke, mwe mukazoke nziba akange. But that should communicate to you, friends. It should communicate to you how powerful the people are. Muzijukize mikwano jange, nyongere njesibeko. Always, as a leader, remember why people voted for you. People did not vote for you, the individual. They voted for what you stand for. And that's why I was telling people that are giving me all those unwanted praises, that people don't support Kyagulanyi. You did not win because of Kyagulanyi. No. Sinze nabawanguza. Nedda. Ebirowoozo bye tuyimirirako nga nange benyimirirako bye byatuwanguza. Omulama gwe tuyimirirako gwe gwatuwanguza. Mbeera kibagamba bulijjo ti nange kenyini neva ku mulama ogwo abantu baati bakyali nange. Kitegeeza naawe bw'onova ku mulama ogwo lwaki abantu bakulonze abantu bajja kuba tebakyali naawe. Abantu batulonze olw'ebiruubirirwa, but most importantly abantu batulonze kubanga twagala kujjako na kyemalira. So never lose track of tegeza tife kyetukikirira is what we call a new Uganda. A new Uganda radio presenter nga Moshi kyagenda okuva, Comrade Sebofu n'obumanyirivu bwe nga kyagenda okuva, akampulira n'obumanyirivu bwe gyanaava, omuwala omuto, omukyalo omukulu, omusiraamu, omukatuliki, omunaddiini, fenna ne tukwatagana yeeyo Uganda empya. Era eyo Uganda empya tugenze tugifuna mu biwagu naye tulina okumaliriza yonna nga tugifunye. So eyo Uganda empya gye twagala mikwano gyange. Finally, many people have been asking, and leaders as well, what next? Kiki ekiddako? Newankubadde mbadde nga ngamba abantu bonna nti bannange yemmwe pulaani y'abantu, pulaani yakujjako na kyemalira. Okay, kati ki ekiddako? Nja kutwala obudde nakyo nkimenyeemenyeemu. One, I've told you before and I'm saying it again, that we are going to use all, and please underline the word all in capital letters. We are going to use all non-violent and all legal ways to remove Museveni. Tugenda kozesa buli ngeri yonna eri mu mateeka ate nga si yakuyiwa musaayi ey'okujjako na kyemalira Museveni. Byenjogerako tetuloota biroote, tuzenga tubiraba mikwano gyange, tuzenga tubiraba. Twasooka bisomako edda
ennaku nga 2-3 eziyise ab'Emisiri Egypt baadde bajaguza myaka 10 nga bajjeko nakyemalira. Aba Burkina Faso baadde bajaguza myaka nga 13 naye abawane Sudani ku mulalo tebannaweza na mwaka nga bajjeko nakyemalira. Ekigeeza byenjogerako biri mu present day, si bya jjo si bya nkya bya leero, era naffe Museveni tugenda mujjako kubanga abantu bali wamu naffe, abantu bayimiridde naffe, naye si bantu bokka, amateeka gayimiridde naffe ne Katonda ayimiridde naffe. And most importantly, he has no legitimacy. So our mission is to use all legal and non-violent ways to remove this dictatorship. Legal meaning number 1, yali yakwesimbawo. Netwesimbawo kya mikisa mulungi nnyo nti bwe twesimbawo twalwaninga a clean campaign, newankubadde campaign eyo yali ejjudde ettemu, ng'ejjudde obumenyi bw'amateeka, buli kimu kiri documented. Buli kimu kiri documented. Ensi yonna yakirabanga, ng'eraba Mwami Museveni nga bamenya amateeka ne bajjako intaneti, naye Mwami Byabakama n'atandika nga bamubulira buulizi kakati langirira ndi Museveni awangudde ne zino banatugwamu zikendezeeko kati zongezeeko kati zikendezeeko. Basooka kulangirira awangudde ne balyoka batandika okubala obululu. So mikwano gyaffe bangi wano mu Uganda n'okwetoolola eggwanga. Many friends here in Uganda and all over the world have been asking whether or not we shall go to court. I'll tell you, friends, that there have been 2 schools of thought. One side of thought was suggesting that going to court is a wastage of time. Why? Because they know that General Museveni is the one that appoints the entire bench in the court, in the Supreme Court of Uganda. And they've learned from the recent history, 2011 and 2016, in the petitions by Dr. Besigye and Amama Mbabazi. And indeed, it was noted by the former Chief Justice of Uganda, Professor Kanyamba. He said it was clear that they had to annul the election, but again, they were intimidated by the military. So people are thinking that it's a waste of time going to court. In any case, it would give another stamp of legitimacy to the dictatorship. Yeah. But again, there's another school of thought that says, wait, this is an absolute dictatorship. And it's the same dictator that appointed Mr. Byabakama, who you knew was used against Dr. Besigye to implicate him for rape, who you knew right from the beginning that he was against NUP, castigating us for using rape and appearing outrightly biased. He is the same person that blocked me from campaigning. He is the same person that has been clearly paying allegiance to the regime. He had to go to General Museveni to seek permission to carry out what they called a scientific election. But we went into that election because our hope is not in Byabakama's hands. We wanted to expose them, and sure we did. So they are suggesting that because we have overwhelming evidence that we won fair and square, we have overwhelming evidence of electoral malpractices, it is important to present it on a formal court and either achieve an overturn of this election or also strip the judiciary naked. Kakiteke mu Luganda. Batubuziza bannaffe wano mu Uganda ne bweru wa Uganda oba tunagenda mu kooti. Wadewo ebirowoozo bya mirundi ebiri ng'abantu abamu bagamba tugenda mu kooti okwabira Museveni okubba obululu kyakumala budde kubanga Museveni yalonda abalamuzi bonna tunuulira abalamuzi Owiny-Dollo abadde MP wa NRM babadde baminisita ba Faith Monda n'abalala bonna kakati bw'otwalira omusango ate bagutyemule bagusale bagambe Museveni yabbye obululu
era nga bamanyi tekooti eyo bw'otunula omusango gwa 2011 ne 2016 gwa Dr. Besigye n'Amama Mbabazi nga balabira ddala ekooti enkulu eya Uganda esala by'amatankani kubanga abalamuzi Museveni abalonda era nga neyaliko Ssaabalamuzi w'eggwanga Professor Kanyamba yakiwandikako mu kitabo kye njagala obakunga mu kisome bakiyita The Joys and Pleasures of Being Who You Are. Yagamba nti abalamuzi bonna baatula ne basalawo nti mu butuufu okulonda okwo kwalina okusazibwamu naye baatisibwatisibwa amagye era ogenda okeera ku makya nga banne be basazeewo okulonda kusazibwemu nga beekyusiza era ne bigenda bwe bityo. Kale no nga bagamba tugenda mu kooti kubanga ate okuyamba Mwami Museveni abeeyo agambe kati Bobi Wine twamwangula n'agenda ne mu kooti naye ne tumwangula katuliwo mu butuufu. Naye ate abalala ne bagamba nedda tumanyi nti kati lino eggwanga lya bannakyemalira. Museveni yawamba eggwanga n'awamba n'ebitongole bya gavumenti byonna, naye era ng'obubaka bwe nabawanga nga tumanyi nti mwami byabakama oyo gwe bakozesa yali yali prosecutor mu musango gwe basibirako Dr. Besigye nga bamuwayiriza okukwata omukazi. Yali mwami byabakama, yali mwami byabakama. Mugende musome ebyafaayo byaffe. Naye kati ne bamusitula ne bamuteeka wano nga yasalawo ani awangudde okulonda. Era mwamulaba mwami byabakama nga gyagamba temulina kozesa langi ya redi kubanga langi y'abantu balala. Yali mwami byabakama yakwata ekkubo, of course mu bumenyi bw'abateeka n'agenda n'abuuza candidate omu nga yagalamu olukusa ateeketeke kye bayita scientific election. Yali mwami byabakama yatukolokota nti tumenya amateeka ga covid n'ayita bakandidate bonna naye nga tayise Museveni. Yali mwami byabakama mu bumenyi bw'amateeka n'agamaze kati ŋŋaaniddwa okukola campaign mu district ezaali zeetooloddewo. Yali mwami byabakama eyayawukana kwate gwe twali tuvumirire nnyo Mwami Kasujja. Si Kigundu, yali Kasujja yakeera ku makya n'agamba nti amagye bwe gaba tegavudde mu kulonda ngenda kwongerayo ngenda kusazamu okulonda kuno. Yali omugenzi Azizi Kasujja. Naye mwami byabakama n'alabira ddala nga amagye gawambye okulonda n'asirika kyokka nga munamuzi. So bwe twagenda mu kulonda nga mwami byabakama ye ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda era abantu abalina endowooza eyo ne bagamba twagenda mu kulonda nga byabakama yakola ki? Yakulira akakiiko k'ebyokulonda. Naye ng'obwesige bwaffe tulimba na Uganda era abalonze overwhelmingire wadde mwami byabakama yakoze byakoze kakozesebwa Mwami Museveni kye achivinze nti kati tewakyali akyalina kubuusabuusa. N'olw'ensonga eyo nga bo bagamba nti kikulu nnyo kubanga tulina evidence etayinaayina twasobola okuŋŋaanya declaration forms ezikunukiriza 3,000 ekitabangawo mu Uganda. Tebamanyi ngeri gye twakikola ekyo sijja kibabuulira. We tell them says a Robert of style that. Ne tuzikuŋŋaanya ne tulina evidence bangi muze mugiraba ku social media ng'abasirikale batikinga obululu ne babuteeka mu box, ng'abapoliisi batikinga obululu ne babusa mu box n'ebirala bingi nnyo. So nga bagamba nti engeri gye tulina overwhelming evidence eyo kikulu ne tutatula butuuzi nayo tugiteeke mu maaso g'abalamuzi. Newankubadde tumanyi nti Museveni abawa omirimu, newankubadde waliwo okukkiriza nti nno bali already compromise, tubachallenginge nga bo bagamba nti tusobola okufuna ebintu bibiri: either abalamuzi ne basala amazima ne bagamba okulonda kuno kusazibwemu nga bwe kyakolebwa e Kenya ne Malawi, oba ne tuwalabisa ensi yonna n'ebalaba. So njagala bategeeza mikwano gyange titukyakubaganya ebirowoozo ne bakulembeze bannange n'abantu ab'enjawulo, era nga nja kuvaayo mbategeeze ekinaaba kisaliddwawo ku nsonga eyo. Naye njagadde nnyo muki understanding ate nammwe mukimenyeremenyere abantu bwe batyo. Njagala nnyo ensi yaffe tutambulire wamu nga omuntu wa bulijjo ategeera what exactly is happening. Abantu baleme kubeera disconnected ku ngeri gye bakulemberwa nga bamanyi buli ekigenda mu maaso kubeera ensi yaabwe. So let them be the bosses.
ensonga ey'okubiri mikwano gyange ebyo byonna nga bikyakolebwa njagadde mumanye nti mmwe abantu babalonze tekibeetagisa genda mu kugamba nti nize kulayira nize kola ki njagala basindika mutandikireewo basebo ne bannyabo okugenda okuorganizinga abantu bammwe. What are you organizing your people for? I want you to organize your people for moral, constitutional, legal and non-violent civil resistance against the Museveni dictatorship. Kuba muli bakulembeze omulama mugumanyi njagala tuteeketeeka abantu baffe buli omu mu constituency ye afuuke nga ggwe, because the duty of a leader is to multiply your thoughts and your abilities into your people, into the people you're leading. So mugende mwekolemu omulimu ogwo, temutiitiira. Abantu betutya tebatutya emirundi 10 okusinga bwe tubatya. So abantu baffe mubateeketeeke mubeere bakulembeze, torelaxinga burelaxinzi wabula connectinga ne banno ne bwoba tomanyi kyakola. Let us keep together, let us be a team. Buli omu abeere ng'ayiga ku munne, kyomanyi kiyigiriza omulala, kyotomanyi kibuuze ku munno. Let us be a family. Let us be one big family, friends. We can do that. Tuli wa mukisa ndi ku generation eno tokyasobola to identifyingira ku ddiini oba ku ggwanga oba ku kikula. So kiri very important for us to connect. Njagala okusembayo nga mbagamba mikwano gyange tize simanyi oba nzikiriza nnyo mu byendaba, naye nze ndi confident very soon Museveni agenda kuba nga tufuma bufume. Very soon Museveni will follow. Very soon. Era nze mbadde wano nga mwogera nze nga nkuba kafaananyi ndi mu kulowooza ku alternative government. Nyayinza okubeera minisita. I'm thinking about a new Uganda. I'm thinking about a new alternative government. Era namwe ye mentality gyenjagala muve wano nayo. Njagala mwerabe nga muli mu government, kuba muli government bino si bya kusaaga. Bwe twali abato twabirootangako buloosi nti ghetto government, katuli Uganda ne government. Era temwetunulira nga ba opposition. No, aba opposition balina kuba Museveni n'aba NRM ne banne. Mwe you are government. The people of Uganda voted you into power. And the people of Uganda will assert their voices very soon. Oh, my Museveni. So, njagala opasaba mikwano gyange mutwale obudde. One, mwetunde nga bali mu government. But two, mwetunde nga a very serious government, a very productive government, a very helpful government, a very connected government to the people. One, muwininge more of the people's trust. Nga si kumanya bumanya bizibu byabwe na kubyogerako naye n'engeri gye tusobola okubigonjoolamu. Era ekyo kijja kujja nga mukwataganye wamu. Mutwale obudde muyige. Manyi many of us are learning on the job. So mutwale obudde muyige. Okwagala okuyiga tekitegeeza butamanya, kitegeeza nti omanyi oyagala okweyongerako. Otegerera omuntu omugezi kwe kwagala kwe okwongera okuyiga. Take time and read. Just reading the Constitution alone and understanding it is a very small book. Njagala batasinga mwenna. Go read the Constitution of the Republic of Uganda. Ojja kumanya ate ng'owanise n'ebbango nga Constitution ngetuwa obuyinza bungi nnyo. And then take time to read as much as possible. Read those papers that you get in council. Understand the governance. Kuba mutandise kati naye nze mbalaba wano we muli siwe mulina okoma. Banange muli suubiri abantu. So mutwale obudde mu understanding ate nawe kyoyize genda okibreakingire down abaana. Twaha kyoyize genda okibreakingire down abaana bakimanye.
That is the best way for us to transform this country called Uganda. Museveni mutandika omulabira mu past tense. Fetunule government egenda okuddako mmwe ng'abakulembeze. Kuba Museveni agenda gwa ate mu bbanga etali lya wala naye bannayuganda balina okubeera nga balina government egenda okubakulembera nga tulina optional policies, nga tulina optional alternatives, and that is you, friends, ladies and gentlemen. Banaye nsanyusa nnyo okufuna omukisa ogwogerako nammwe. Njagala kusembyayo kye natandise nakyo ekyokubayozaayoza olw'obuwanguzi, ekyokubajjukiza nti tebinnaba kuggwa, ekyokubajjukiza nti tuli bakozi b'abantu, muli bakozi b'abantu. Temwalondeddwa just kuvimba, no, mwalondeddwa kukiikirira abantu, kuweereza abantu. Amaanyi g'abantu abo abakulonze gakuŋŋaanira mu ggwe. Buli w'ozukuka lowooza ennamba y'obululu gye wafunye. Abantu abo bonna bakukkiririzaamu mukwano gwange. Abantu abo bonna bakulinamu essuubi. Ate tewali muntu ayinza kudisappointinga okuggyako ng'omwesize nnyo. There's a very thin line between love and hate. So njagala abantu abo baleme feelinga disappointed. Njagala abantu abo bamanye nti ddala ffe Uganda empya. Wakati mu kusoomozebwa, wakati mu kulemesebwa, wakati mu kwagala ogulibwa, njagala obbasaba mu standing firm. You are the leadership. Offer leadership to the people. Offer leadership to all of us. Offer leadership to the next generation. Bano abaana bayiwawo omubiri, twongere obbawo ensonga lwaki balina okuyiwawo omubiri. Sagala mbeerawo ku social media nga ndaba ba activists nga complaining about the leaders. Tetubawo nsonga complaining, no. We must not become the usual politicians. Abantu bakowa ba politician bannange. Abantu bakowa ba politician. I request that you be leaders and not politicians. Tugenda kuweesa abantu ekitiibwa, abantu bagenda kufuna ensonga. Lwaki Museveni gwabadde olowooza nti wakugwa mu wiiki emu ng'agwa mu nnaku ezitabu za wiiki? Ffe tusobola okuwaaba abaana amaanyi n'ava mu kkomera n'atandikira we yakomye. N'enkya ne luli. Bannange njagala obbeebaza, njagala obbasabira Katonda abawe obugumu, abawe amaanyi, abawe obwesigwa eri abantu, but most importantly abawe empisa. Take time and learn our values as the National Unity Platform, which number one is discipline. Let us be disciplined. Let us be reliable. Let us have integrity. Let us have fidelity. But most importantly, let there be service. Let us serve people. Ekyo bwe tunakikola, banaye mujja kuba mumpeseza nnyo ekitiibwa. Mujja kuba muweeseza Uganda ekitiibwa. Mujja kuba muweeseza generation eno ekitiibwa. Mujja kukkirizisa abantu naddala abantu ba wansi ti ddala Uganda esobola okukyuka. Tusobola. Museveni kyayagala tubeere si kye tuli. We are much greater than that as a generation. So let us use this opportunity to exhibit it. Banaye mwebale nnyo, mwebale ddala kumpuliriza. Mukama abampeera omukisa, Mukama abagumye. Mweyongere okwadvocatinga n'okwagitatingira bannaffe abali mu makomera. Abaana bangi nnyo basuka 3,000 abali mu makomera, abatulugunyizibwa. Bangi battibwa ne tutamanya na kumanya. Ne buli weteekayo embeera mukitwale ng'omulimu gwammwe naddala mu abakulembeze. Munoonyereze ku baana abakwatibwa bali bameka, baliwa. Buli wabaawo genda mu kooti mugende eyo. Muconnectinge communities zibeere connected. Museveni alowooza nti bwe bansibira wano abaamaze, naye muli bangi nnyo. Buli omu ku mmwe kati abantu bakukkiriza obeere Kyagulanyi. Tewali kuzikiza. Tugende mu maaso mikwano gyange, kino tusobola okukikola era tukikole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abampeera omukisa. Thank you, Mr. President. Let's stand for the singing of the national anthem. And after that, I'll call Mukulu Wafe
Fred Nyanzi Center mu atusabire. Oh Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Mbeke tusabe. Katonda waffe omulungi, ekisooka tukwasa omukulembeze waffe Kyagulanyi n'abantu bonna abamugoberera mu ggwanga lyaffe, oyongere omuwa amaanyi, obuvumu, asinziire banemagere nejagenda okutabaala mu nsi yonna okuleeta enkyukakyuka. Muteekeko ekisa kyo n'okwagala kwonna asobole okututuusa ku buwanguzi. Ekyokubiri, otuyambe baganda baffe abaafa bawummule mirembe era batwegatteko balwanire eyo gye bali. Ekyokusatu, abantu bonna bali mu kifo kino n'abo bonna abaafuna obuwanguzi, obawe omutima ogusasira ensi yaabwe, ongere okugenda mu maaso n'olutalo tusobole okununula eggwanga lyaffe. Tukwegayirira Mukama Katonda waffe ojjukire eggwanga lyaffe, naye okusingira ddala tuteeka omusajja Yoweri Kaguta Museveni mu mikono gyo, omuteekemu okutegeera ajjukire emyaka gye, ajjukire n'ebiseera byamaze, era ategeere nti waliwo abasobola okutwala eggwanga lino mu maaso ng'afudde, aleme kufa abantu bakube engoma nga bajaganya bwejaganya. Byonna tubisaba nga twegayirira gwali waggulu ennyo, Katonda waffe. Amina. Amina. Tugenda kola bwe tukinga tunayiba lutalo. Otumaliza wano, we'll have a photo opportunity with the president ku madaala wali waggulu. Ne tuli bangi so tugenda kwemenyamenyamu. I think we'll do it per constituency. Ekifaananyi okuvaayo obulungi. Tutatandika ne ba FC5 councillors, then tugende ku a constituency. That way. Oh, lutalo nga luwedde. Oh, lutalo nga luwedde. People power. Our power. Okay, so abasigadde